oyagala kumuloga omuleke mukasala kubo mukazi w'omwenzi omusajja w'omwenzi ata ono nakwata omulala nenga gamazi muwulira omwagala mu mutima gwo ng'owulira toyagala kumufiirwa nenga gamazima ebizibu byolina nga gwo omuntu era ekikubo by'omutwe onoonya eddagala erijja omwagalwa wo ku bwenzi tugeze omusajja oyagala ave ku bwenzi mube nga mubeera mu mukwano omuyitirivu naye onoonyeza eddagala likufuukidde ekizibu nawe omwami ng'olina mukazi wo naye nga mwenzi naye ng'owulira wallahi buli w'omulowoozaako wansi wo watandika okkuba kkerere ne watandika okubeera nga gamazima watandika okkubagana ng'owulira oyagala naye nga gamazima obwenzi bw'omukazi bukutamye tuula kakkana nkunnyonnyole engeri gy'ogenda okujja omwagalwa owo ku bwenzi gamazima omuleke mukasala kkubo abeere nga ayagala gwe wekka ng'era kamereko gwo okalya wekka mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa lirodede mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange Muganda wange bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno ekigambo subscribe kiri ku mukono ogwa kono Muganda wange bw'omala okusubscribinga nyiga ku olo oba kwaka akadde kaleete ekigambo olo ogenda kubeera onneeyunzeeko butereevu tuzzeeyo ku kigambo ky'okubeera nga otetenkanya omwagalwa wo omusajja abeere ng'atambula mu kkubo Gamazima ne waba asanze ebijuujulu nga bitibiriza akabina. Gamazima nga tatunulayo. Nga ne webeera binyirira nnyo okwekutula ng'ebiyiweko amata g'e Rwanda. Nga gamazima omusajja tabigambako kigambo ng'era mu kujjuko paka waka na kufuluma genda ku mulimu. N'akasente nabeera nga kagabirako na gamazima kikwano kyange. Sente zizo. Tugenda kufuna ekkalaamu nkunnyonnyole engeri gy'ogendwa okufunamu ebintu bino ngenda bawaako bimu na bimu kuba abasinga ku mmwe we munkubira essimu ng'akojja weebale munnange wantaasiza amaka gange munnange omusajja kati atuule waka omusajja munnange anfaako okwekutula naye katulabe n'omugamba munnange lwaki tozizza ku muzigo nange n'ompaako ku kasente nendaba nga ngula ku data wallahi tebamugula abasinga naye nga neeyanza abamugula era abamuweereza olina akuteerako ku ssente n'akuteerako emitwalo nga kkumi olumu n'akuteerako abiri nagaaga mazima wantaasa naye nga nvuddeyo ogenda funa muganda wange omussa bw'omala okufuna omussa muganda wange ofune sekkoteka bw'omala ofuna sekkoteka ofune lulimi lumu bw'omala okufuna lulimi lumu muganda wange oyefune kamuyiyizo bw'omala ofuna kamuyiyizo ofune kabba mutima bw'omala ofuna kabba mutima ofune ekimmanjo bw'omala ofune ekimmanjo funa kayayana muganda wange waliwo eddala lyensobola okwongerako naye temuzza muzigo eryo kandirekereze njadde tunza abakasitoma bange abaanajja then bw'omala obifuna muganda wange ogenda bifuula powder bw'omala obifuula okubyanika n'ebikala obisekule bw'omala bisekula obifuule powder bw'omala obifuula powder bw'oba nga tosobola kusala bizaabyo bya wansi bisiriza kufuuka powder ogenda kufuna akataasa kakutaaseeko ebizibu by'oyina mu makaago bw'omala ofuna akataasa tawaazaamu ggwe omukyala oba ggwe omwami ayagala okujja omwagalwa wo ku bwenzi tawaaza emboloyo bomalo jitawaza naye obuzibu bubere butono otawaze onaze n'ebigere ebyo bomalo okunaze ebigere ebyo era mukataasa naye ng'otuzze tutono fuga omukyala ogenda kufumba emmere oba enva tugeze ofumbye ennyama bomalo okufumba ennyama bulungi jawuzeemukko ofuna akasefuliya katono ebifi by'omwami waffe omu bw'ati eyakusiima akwagala okukamala wallahi mutere ebifi mu kasefuliya katono semanyi bawo bifi byalya naye byawuzemu biteeka omwo n'ennyama yesavu togyerabira ogiteekamu muganda wange omale amazzi gano ge tutadde mu kataasa oba ge tutawaaziza oba eddagala lyaffe lino wallahi limuteeremu mu mutima omulungi
ogugumia obufumbo bwaffe oba ogugumia amaka gaffe okwerinda sibuti oba tomuloze naye oba wejjanjabye ebizibu ebinajja maaso twejjanjabe bambi then bwomalo bi iwamu nemekinga shuba tunno watawazizo obuzibu tono nimbegerera wanazza mu buzibu tono obutadibuuda mbaza mwami waffe atage ndo ziri agama zimanga sinka bwomala biyiweemu ogattemu eddagala lyaffe muganda wange ogenda mugamba kwogera ebigambo bino bawange gundi nkubbye omutima n'ebirowoozo okuva kati era nkuwadde ndiira njagala kubeera ng'ondiriira buliririzi era njagala twogera olulimi lumu bawange gundi onkolere bino nange nkukolere bino abaagalana bonna tebayomba wabula bateesaganya buteesaganya era njagala obeere nga olowooza ku nze nzekka bawange gundi nkwagala okukamala naye gamazima nkujjanjaba kubeera ng'otwagala era okomye obwenzi bwo njagala buli kaseera obe ng'olowooza ku ffe obunfunyi bulungi era ng'olowooza kudda waka tozungazunga nga wantu walala era nkuwadde sekkoteka ono nga nkukotesa omutwe gwo okulaba abakazi abalungi okukwana omukazi yenna olina kubeera ng'oyagala nze oba ng'oyagala nze n'amaka go gwokka era saagala wabeereyo mukazi yenna gw'oyagala okujjako nze era nze nsaanidde okuweebwa nze nsaanidde okuganja era nze nsaanidde okulagibwa mu bantu bo ab'emikwano ab'ekika era n'ab'emirimu bonna nze nsaanidde okubeerayo era nze nsaanidde okugenda ku mbaga ne ku bupate bonna bwe banaaba bakuyiseeko mwami wange omuwaate omulungi era nze nsaanidde okubeera nga nkutegeerera mu bintu by'oyagala okukola era njagala onneebuuzengako njagala era tusse nga kimu ng'abafumbo bawange gundi nkubbye omutima njagala ove ku bakazi bonna lowooza ku nze nzekka oteeke ku kyotomala obifumbe then bifumba enva z'omwami waffe zisena oziteekeko omutwalire emmere bw'omala omutwalire emmere muganda wange tuwerabira okufukamira fukamiro owe omwami waffe emmere yaffe ennungi oba eddagala lyaffe eddungi tujjanjaba obufumbo waffe zigenda kuba ennaku ssatu ku nnyo ogenda kulaba ng'omwami akyuse ng'eyali omunyiivu atandise okubeera nga kasimayiro weekaliye waka nga eyali tayogera naawe oba takubuulira byamabe takuwa ssente atandise okuba ng'akuwa ssente toweerabira ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala amazzi g'ekyala ziba ennaku bbiri ng'ofunye amazzi liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections galante ennaku bbiri eba esammulanga munyalwa nayekola ntunda muzinakyalo ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana g'amazima omukazi n'adduka mu kisenge n'adda mu ddiiro wallayi n'omulumbayo nga gukyereeze kitegeeza oyipa oyungira munda era abasajja abasinga muyina obuzibu bumu bwe mumala okuze nalwotu esooka eddako eba yambirigo naawe omwami omukyala yenayina ali eyo nga gamazima owulira bbaawo takukkusa bulungi mmere waagikuwa gamazima tagikkusa bulungi togifiiringa bulungi osobola okumugulira akadagala kano n'obeera ng'okamuwa n'akanywa nga tetategere kinnanywedde eddagala n'addamu kulungubaaguba lw'okuba ng'akutambula bulungi ntunda eddagala lya supalooko omusajja okuva ku bwenzi omusajja okwagala nnyo omusajja okuba ng'akuwa ssente ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebyabaddugavu ebijjako mugaba manya ebijjako ensundo ebijjako enkovu ebijjako binnamakula ebijjako buno obugalo obwakona birinnakyo era biseera ebisinga abantu babitwala results zaabwe ne zijja era n'abeera nga g'amazima agamba kansiiwa olina ekizigo ekitereeza olususu bw'oweeri weesizeko ku bizigo ne bikuleeta obutulututu bwoba buno obugundi bwawaitewaite obutolobojjo bwawaitewaite kati so bijjawo obutolobojjo buno ne wobeera nga amaaso gakusiiwa era bijjawo
Eche chintu chile chila mazo kusiwa. Era nobe langa chibibi. Echito echiyobo kuyonkewa. Mugana wa ntunde dagari ya mugaba. Era ntunde dagari ligeza kabina. Edagari itereze bere. Edagala muganda wange elioku wewa. Kubake chogo. Echorufuno. Kubake choko choko ya mburula. Edagari liyokubanga baku wanjula. Edagari liyokusikebi gaga. Tuina basenga basikebi gaga muganda wange muna kubiri kusatu ubo omaze okubira ngo inebi gaga. Ntunda muganda wange. Edagari liyokumia Omwagalwa ya kuchawa. Ntunda edagari muganda wange. Eliona liyona. Echokulala. Gomuntu ali edubai. Nchidamu. Gomuntu ali edubai. Edagari yange wadubu msajia alireta. Kumpi buli wiki bali kusanze e Dubai ne gusasula omusajja oyo nze just ompa sente zange z'eddagala then ye wakutuusiza eddagala lyo n'omuwa sente ze ezireese eddagala lyo mu bwangu ddala so obanga oyagala eddagala ng'oli Dubai baba basobola okukutuusaako nkyano onyo omusajja agenda okujja oba omuntu yenna yina agenda okujja mu maani kubeza ensi zinsumbuwa naye mu abantu ba Europe edagala lya muendele batera ku Sky Night oba poster ebimu nembitaka ku DHL kisinzira byetugenda okuweereza muganda wange ekyokulala tusomesa ensonga z'ekisenge gwayagala okubanguka ensonga z'ekisenge oyina bikusumbwa mu kigambo ky'ekisenge era oyina byobulamu mu kigambo ky'ekisenge era oyina ebikubo by'omutwe mu kisenge osobola okujja ne tukuyigiriza engeri gy'osobola okutambuzaamu amakaago mu kigambo ky'ekisenge. Nsigadde amanya bampita Dr. Kansiiwa erodede mu magezi nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe wokka. Siina branches. Woofiisi yange eri kitende. Siina branches kuba nkola nzekka. Mpozi ne senga. Akume atakumira mpera.